Sentebe kyalokawo ko Joseph Ssenyonga butuzigo bagalo ko bolene isaye nga bagamante abafudde ensolo mwe bantu bayisolo jiko leta bidwane biswe nansana benadi katwalo nga bantu banje balojumbi dem abantu babolire katwalo nga Sentebe wabwe bwaba kwata bubino kubasibira mukadde okuluka yakola ku kyalo okutambula n'empingu zasibisa abantu n'okuba kuba emigo nebantu ane banzigalira mukadduukulu kwero si nebanji jamu nebutambula eyo nekigoma nga bayoola abantu netujja egganda abatuzi baali bawandika dde ekiwandika ekijjamu Sentebe Ssenyonga obwesige nga kino DPS katwalaganye okukisoma amasomo gali kicyama ne twamulonda bulungi nnyo yaba akakiko keyalokutwa ye kenyini keyalonda netwakavetinga Kadwalo lukutaka zina la lagida otuzi wake numu kachika kebio kulonda Baweyo kwe mulukunya kwa kubwa Jibani na buhinza bumuchosa Ndoto komisho ya londe sabantu Yolondo kuchiko hwena Kutichiko chani Fena abadi wanu Kwa wakuli ya makaga wakadi bafi Wewa wakaka sabuli omu ya kola anga chii Ya sobi ya anga Bwabanga buli omu ya sobi anga chita geza singa amanyi gali nga bwe gatyo abantu twali bali twate mwake emitwe sina shini bali bali bakati atocha sento okuchai mako atuye shintu chimu I'm sorry kigambo kimuti bansonyi wa chakula chi echali wo chichuka abantu wano bonabana bagalu kigambo chimu musonyi wa chakula samuri musonyi wa chakula ngai kumvuta chawo mom Mubadde abadde awagira Sentebe nga bwakoze bulungi naye nga bamusabye akendeze ku busongo. Kibi kiza kibi naye tusiimeko. Chairman bakate bakokose. Walona abafumba balumiriza Sentebe okubaggyako obukadde busatu ng'asooka kuba tulugunya ebitagambika. Nze chairman simirako busa. Naye mbabanja sente zange ze banzibako nga bakudde kuba abasajja be bantukunya. Katwalo awadde osiwegada talimu apolo obuyinza atandika ebikwekweto nga bonna abakwatibwa okusiba emyezi mukaaga awatali kuwoza bakwata muto wange bansaba akakadde ka sente naye oba olaba essaawa eno zenkajjawa bira baba baffe emigo bonna babavunzisa babajja sente mu nsawo olinywa abatalina bakumanyibwa nti azizza omusango baba bamutwala bagenda mukuwamba ogwo ekirala abadde n'empingu tetutamanyi nti oba atya pasoni wekyala alina okubeera n'empingu Sentebe Ssenyonga yawozezaako ku by'okusaba akaduukulu ekwatagana n'obumenyi bw'amateeka nkitegeera bulungi nnyo kubanga na training wane ntegeera bulungi nnyo kati bwe mbakutteko kubanga be bakola bakaaba kubanga mbigyeyo oluva DPC abasabye okweza busungu ng'ensonga zaabwe zigenda kukolebwako ekyembasabye atuuse obusungu bukaka netemukosa busungu bungi nnyo wabula olaba DPC ne banne nga bagenze olutalo lwetandikidde nga bagala kulumba Sentebe okumukuba batusa abo yakusakidde guli eno kulwabukedde TV.